وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. atenderezebwa Allahu subhanahu wa ta'ala nanyini matendo amajjuvu. Allah subhanahu wa ta'ala yatonde eggulu omusanvu n'ensi omusanvu ne byonna ebirimu. Oluvannyuma Allah subhanahu wa ta'ala yateekawo ebizikiza oba ekizikiza n'ekitangaala. Ebintu byonna byetukubako amaaso, byetumanyi ne byetutamanyi, byetulina ne byetutalina, kinene mu ntegeerayo oba kitono, nnyini byo ye Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yabitonda yekka jalla jalaaluhu. Allah tabaraka wa ta'ala ye yakutonda, Allah ye yantonda. Agamba nti hadha khalqullah, okwo kwe kutonda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aruni madha khalaqa alladhina min duni, kale mundage byebiriwa bye byatonda ebitali nze bye musinza. Allah subhanahu wa ta'ala gantu bali dhalimuna fi dalalin mubin, baba lyazamaanyi bali mu bubuze okusanga omuddu ng'afukamidde asinze ente. Ng'ente ya myaka 4 ng'agisinza wa myaka 4. Okusanga omuddu nga asinza owobusobozi, ng'owobusobozi alina taata ne maama, nga mu famire yawo obusobozi mulimu amalaalo, ng'era yakaaba ng'abantu abo bafudde. Allah n'atuusa challenge owobusobozi n'alwala n'afa, ne bagana okumuziika. Nga buli nnaku abantu bafa ne babaziika, naye ye bwe yafa aga nti awumuddemu buwummuzi ajja kudda atambuze emirimu. Abange Allah tumwebaze, eyatulungamya eri Katonda atawummulamu, Katonda atakoowa, Al-Hayyu omulamu, Al-Qayyum eyeyimirizaawo. Teetaaga kisiikirize nti afa omusana, teetaaga kunaaba nti afa ebbugumu. Rabbul Alamin teetaaga mmere nti njala emuluma, talina kyadipendingako Allah subhanahu wa ta'ala. Ate ng'ebitonde byonna bidipendingako Allah. Allahu samad. Allah ensonga z'ebitonde tewali nsonga Allah gyavaamu ekitonde tekifuna obusobozi obugyongerayo. Abange twesiimye okubanga twategeera asinzibwa waffe Allah subhanahu wa ta'ala. Awo nno wenkubira omulanga, baganda bange basiraamu, sikuba mulanga gwa kufa, naye numwa nga naye bw'olumwa, nga bwe wagamba nti la ilaha illa Allah, nga tewali akkase. Ate Allah alhamdulillah n'atuteeka ne mu bantu abasobola okusaala, ne mu bantu abasobola okutuulako mu misomo nga gino
baganda bange tubeere bamazima. Oba wakkiriza Allah mukkirize mu bwavu, mukkirize mu bugagga. Allah mukkirize mu kiseera ky'okuba nti oli mu bigezo, era Allah omukkirize subhanahu wa ta'ala mu kiseera ky'okuba nti oli mu byengera. Allah waffe tabaraka wa ta'ala abaddu bangi muffe nga tugamba ntwamukkiriza jalla jalaaluhu, naye nga wallahi tukola ekyennyume kyekyo kye twakkiriza. Abamu tumanyi n'obikola mu kyama nga tulinga abalowooza nti oba Allah tatulaba, oba Allah tabiwulira, oba Allah tabimanyi tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala bwe tunaamusinza yekka natumugaseeko bintu birala, netukkiriza nti ensi yonna eno obunene bwayo, enkuba yonna etonnya, ebyennyanja ebiriwa mu nsi yonna bibye. Allahu akbar. Wallahi togenda funa yasinga Allah, ogenda kuwangala obulamu bwonna nga oli mutebenkevu. naye abasiraamu basaala nga bwe beeraguza, abasiraamu basaala nga bafuwa emmindi, abasiraamu batuula mu maaso gabakuba ebitabo bikyababuzaabuza. Kati shiriki ali luddawa nga ate omusajja akozeseza Qur'an. Qur'ani teyina kakwate konna ku basajja abo bye bakola, hatta tebinaako na busobozi. Qur'ani bigambo bya Allah, omuntu asinza nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Buli wogisoma oba oli mu kusinza Allah. Allah agamba nti erimu shifa, erimu okuwonya wa rahma n'okusaasira kwa Allah. Ne tosobola kusoma aya mu Qur'ani n'omanya nti olunaku lwajjo ababbi ente eyo yabadde Kamaadi ne Bujumbura ne Ddirisa. Wallahi tekisoboka. Wabula kasita omuntu agamba ebigambo ebyo aba ayina amayembe. Kasita keberamu omubaka alayhi salatu wassalamu ogwo mulimu teyagukolako, otunulako mu nsonga z'abantu nga zitunulamu ati azirabangani. Eyo ilmul ghaibi, ebyo Allah yabikweka. Kati wabanga omunene teyabimanyanga, okimanyi nti yali asoma Qur'ani amajini ne gajja waali naye teyamanya. Guno gwenjogerako ye second in command. Allah bwavaako mu ranking, omubaka yaddako sallallahu alayhi wasallam. Ne amajini gajja waali ng'asoma Qur'ani, wallahi teyamanya. Allah nassa essura nga mugamba, qul, bagamba basiraamu abo, uhiya ilayya, ntumiddwa obubaka gyendi, annahu istama'a nafarun minal jinni, kyamazima ddala kiwuliriza ekibinja mu majinni. Gajja ne gawuliriza ng'asoma tamanyi nti waliwo abamuwuliriza batamanyi. Waba omubaka alayhi salatu wassalamu amayembe gabeeranga waali nga tamanyi nti weegali. Kakati ono kyali ono azinza amagulu oyo ku musaalo, abamu balina n'ebirevu, najjayo Qur'an n'abikkula n'akutunula mu maaso naga nti ng'olina ebizibu. Aba birabisizzaaki. Musawo waba akola emirimu gye ayina katuulo akasiba ku ppiki okwemabega, kalimu eddagala ate kennyini kalimu ne tools ezikebera. Tokalina asooka mmanya kiki ekigiruma, bw'amanya kigiruma n'agiwa eddagala. Tosobola mmanya majinni nga tolina kakebera majinni. Bagakebezaki? Ogalaba bulabi? Eyo ilmul ghaibi tosobola galaba. Allah yagamba gatulaba naye ffe tetugalaba. Ekyo Allah yakikola bw'atyo kubanga tubagalaba. Ebimu tetwandibikoze mu nsi. Olaba otya mwana kulaba ng'oli ne maama we? Oyinza oba olina obwetaavu bungi Haaji, muganda wo n'akyala ne musula musenge kimu abantu bameka, olinnyayo? Akale weekaza n'olinnyayo akkiriza? Baako naawe
mulamu ali ne bwaba kinaawe nja kusukuma. Allahu akbar. Akati noyo golaba akulemesezaayo mukulu wo yakuwerekera mugenda okuwasa gwa kulemesa mulya ku mmere yemu ate okimanyi takulinako buzibu. Osobola ogendere mukyalo ng'ejjini likulaba n'oliraba nti Allah ye omanye endabika omanye ebifaananyi by'amajjini Allah bye yagawa. Amajjini Allah yagawa ebifaananyi gafaanana ng'emisota, bifaanana nga kkapa, bisobola okufaanana n'embwa, faanana omuntu, bisobola okufaanana n'ebiwuka. Nolaba mu nsonga waliwo entuumu y'ebiwuka ne bibula. Kale Allah kale ku bifaananyi ebyo omusota kuba gabeera mu nnyumba, era ennyumba y'abakkiriza mubeera mu makkiriza. Ntegereka. Ate ennyumba y'abawonoonefu bankuba ndongo nsamira era mubeera mu gakyali agasala ebiviiri, agasiba amaduredi, agambala bummini. Wallahi omubaka ye mujulizi mu bigambo bye sallallahu alayhi wasallam. Kati katugeze kale erize likkiriza linno nilikola parking wali emitwetwe kuba gabeeramu. Eritovola nti otasoma dduweka nti Allahumma jannibna shaytaana wajannibi shaytaana ma razaqtana, weegatta ne mukyalawo ne lyegatta naawe mu kaseera ng'oli ne mukyalawo. Era ogisoma nga lidda ku bbali ligamba kamubale tomanya ayinza okuddamu neerabira watya ne likubala ng'oliraba likubala. Si ffe tulina ebirwadde olede tukuba tuyongeddeko ekirwadde ekire omukyala ogamba nensaasira uno ali osimutegeera ate ensembera wali omubuuza ng'avaawo enju naye bebalemye. Naye Allah njagala kukulaga abasiraamu nti abasajja abo bawumaru ab'ennansana n'abafaanana wumaru basamize nga olaba amafiina nti musamize. Yadde atekawo Qur'ani awo neyefuula mbu gyakozesa Qur'ani tennakakwate ku bye bakola. Aba ali mu nsi y'amayembe, aba n'amayembe, amayembe g'ayina ge galaba ne gagamba nti ono nazaalaako ono aliko ate amajinni naye amalala gawera 200,000. Kati goŋŋamba nti ndika amajinni 200,000 obeera ogalabisizzaaki? Galubindi olina galubindi nze sirina. Oŋŋambye tosamira osoma Qur'an. Waliwo ekyajjira mu sunna nti omubaka alayhi salatu wassalaamu abaswaba bajjanga gyali olaba nenyini yalwala atamanyi kimuluma. Allah alimul ghaib nakyenjagala nga sinava ku nsonga eno. Malayika wezajja amajini wegajja eri Nabi Muhammad sallallahu ne gawuliriza Qur'an, Allah n'amutumira nti no obadde osomera Qur'an waliwo ababaddewo. Naye Allah n'amuddiramu emboozi gano amajini we gaava wano ne gaddayo eri mu nsi yaago mu banne waago ne ganyumya emboozi genda mu suratul jinni sura ya 72. Osobola ofuna Qur'an y'Oluganda onyumirwe emboozi y'amajini nga gawera enkulukuto. Tulidde Qur'an yakadda yaffe tusiramuse tubaddenga n'abantu nga bajja wano nga tubagwagwawaza nga tubagamba mukole bino kyokka abantu basiru nga ganyumya emboozi tegamanyi nti Allah ataddeko emirongooti. Bwe gamba nonyumya emboozi Allah n'agisitula yonna n'agiddiza Nabbi sallallahu alayhi. Kati woba ne Allah omenye kati amanye ebiri mu State House obimanyi, amanyi n'ebiri mu muzikiti ne mu ssabu ne mu kanisa mu busiisira wansi w'ennyanja wansi w'ettaka. Tulinayo gwe twekakasa wano ng'ebyabitegeera. Mama Fina si yakulya basaba Baganda atubulira obukoola obuli mu kompawundi ye. Nawe lizibu nze sibitegeera ngadduka tabumanyi jamani, tamanyi lwagenda kufa. Gulwaki olowooza nti eriyo omuntu asobola okubeera byonna gubyagala okubeera? Akhiri Karim bw'oba osinza Allah obeera mumativu. Omubaka alayhi salatu wassalamu gwe tukoppako eddiini yagenda ne mu ggulu nadda n'afa ne bamuziika e Madina, naye omwoyo gwe ennyama ye teyavunda. Allah yamusako garanti ennyama ye teyavunda. Womutolera salaamu ng'agikuddamu yafa bambi. Yawangalanga n'amajini nga tamanyi nti weegali okujja Allah ge yamulaganga nti ona amayembe weegali. Oluusi yamugambanga n'ensonga yakoze eki nga yawedde dda. Naye kyo baganda bange basiraamu
temugenda mu basajja abo bonoona eddiini ekyokubiri temwekebeza singa basiriimu ye mwekebeze otandike eddagala lyekyo kyewakolerera naye ŋŋamba temwekebeza kwebuuza ku nsonga z'abadde mu bulamu bwammwe. Allah kyasirikidde kireke. Magambe nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalwala obulwadde obwalimu nti yamalanga osaala naye nga ajjukira nga tannasaala nga yeerabiralabira kumbe bamuloga. Alaikum salam. Nga bamuloga nga ye gwe baaloga nabbi tamanyi nti muloge. Allah yamutumira abasajja babiri nga yeebase mu kirooto omu n'abuuza munne ono omusajja yabaaki nga nti bamuloga. Ani yamuloga? Muyudaaya yatuma akavubuka wano ne kakima essanyirizo ne kajjamu enviiri ezasigala mu ssanyirizo nga nabbi yeesanyiridde alayhi salatu wassalamu. Kati n'akolamu ebifundikwa 11 biri luddawo wansi w'oluzzi. Oluzzi olwo wansi waalwo eriyo ejjinja gye yabituuza. Kati ayinza kwejjanjaba atya? Asome essuula zino ne bamuwa essuula 2, suratu Falaka ne Naasi. Omubaka olwava mu tulopata n'agamba Ali, jangu Ali, n'atumirako n'amagye amalala, mugende ku luzzi lwe bamulagirira mu kirooto musenemu amazzi gonna mugjewo ejjinja mumpe ekifundiko ekiri wansi y'ejjinja. Ne bakireeta. Yasomanga aya emwemu nga wasumulula kasa yamalayo 11 n'atereera. Kakati omubaka wabeera bamuloga alayhi salatu wassalamu naawe bajja kuloga osaaga ne booneesiba irizi. Kati omubaka alayhi salatu wassalamu teyayinanga irizi, yayinanga Allah, yayinanga Jibuliru. Teva Allahu akbar. Bamuloga nga Allah alaba, Jibuliru ziraba, Munkaru ne Atidu ne Rakibu zimulaba, naye nga ode eriwo limukwate. Ye ode yaliwo newona abanayirizi va ku bino mubakuzingira nzingire nga gwe wagyezingira nga ode eri nti limukwate ligenda kukwata. Anti omuntu agenda mbalogofu abanga agenza osaba insurance bayinza okuwa insurance yejjambiya nga Allah riziki yategeka ya sasi. Oyina irizi gy'oyina nga yajjambiya balamirizako nti bakutemanga, Allah n'aleeta ate wa mundu bagenda kusimba essasi n'irizi ebuuke mu kiwate gweri. Nekyo baganda bange basiraamu bwe tubanga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala tubeere bamativu ne Allah gwe tusinza jalla jalaaluhu. Era Allah tumwegayirira asse ebyengera bino emirembe ku mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oyo Allah gwe yatutumira nga rahmatan lil alamin, kyakusaasira eri ebitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala yamutuma nga byayogera byonna byayogera mu umma eno talina kyeyayogera nga ayogera kwagala kwe, wabula yayogeranga ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byamutumye. Era obeera omugoberera tosibaamu, kubanga buli kyeyakola wookikola oba osinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ate bw'okyawokanako era obeera ojeemedde Allah subhanahu wa ta'ala. So nsaba Allah tabaraka wa ta'ala atuwe okuba nga tugoberera omubaka Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga tugenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogwa al usulu thalatha, ebikolo ebisatu. Ekitabo kino kyannyonnyola Sheikh Ibn Baz. Twayogera ku nsonga zaali 4 era netugenda mu kunnyonnyola ensonga eyasookera ddala omuddu z'ateekeddwa okumanya nga ye muddu okuba nga asinza Allah subhanahu wa ta'ala, ninga Allah gwasinza amuyinako ilimu, amuyinako okumanya Allah tabaraka wa ta'ala. Era twannyonnyolako ebigambo ebyenjawulo. Ilimu Allah gyayogerako ye muddu okumanya Allah, okumanya eddiini busiraamu n'okumanya omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye nga abimanya bil adilla, na bujulizi, so si kugamba nti gundi yagamba oba nawulira gundi agamba.
wabula yenna ayogera mu busiraamu ayina kwogera ng'ayogera na bujulizi obuva eri Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah waffe tabaraka wa ta'ala omubaka gwe yatunnyonnyola obulungi. Sheikh yagamba nti Allah oyo wa huwa almustahaqqu bi an ya'buda, yagwanidde okukola ki? Okusinzibwa. Wa huwa rabbul alamin, era yalabirira ye mulezi w'ebitonde byonna. Wa huwa rabbuk, era ye mulezi wo. Wa khaliquka, era yakutonda. Wa ilahuka alhaqqu subhanahu wa ta'ala, era ye katonda wo ow'amazima eyayawukana era n'abeera nga yagulumira. Fata'arifa hadhihi almas'alatu alula, omuddu n'amanya ensonga eno esookera ddala. Wa hiya, nga nayo an ta'arifa rabbak, okumanya katonda wo. Wa nabiyyak, ne nabbi wo. Wa diinaka bil adilla, n'eddiini yo ng'ogimanya na bujulizi. Leero mbadde njogerako n'omusiraamu, ensonga y'okutegeera Allah eno basiraamu nkulu. Abadde alina obuzibu nga nawe woyina biki ebizibu, ate wallahi buli aliwo nalina ekizibu. Kale oba toyina kijja osobola okufuna ekizibu, obwongo ne bugamba nti oyinza kifuna ng'ozze wano okusaala, obwongo ne bugamba nesola soko gikole ki, ate oyinza okukoma ku eyo obulamu bwe obusigadde n'osiraana. Buli muntu alina ekizibu. Ebizibu ebimu biri open, ebirala nyini byo yabikola ki? Waliwo wano omusiraamu alona talina kyaggulo, oyo kati ekizibu kyayina nga naye wolowooza ku mmotoka yo gye basisse ku poliisi, naye bwalowooza ku sowani y'ekyeggulo. Ate Allah akola ebizibu, gw'omanya nti ekya munno kitono alindemu, naye buli alina ekizibu yalaba nga kyesinga obuki. Awanisa emikono ng'asaba Allah ekyeggulo, giyinza n'okuyisa egyona awanisa emikono ng'asaba Allah amuwonya obulwadde. Kati buli muntu alina obuzibu. Kati omusiraamu bambi yannyonnyodde obuzibu bwe, alina ekyamaguzi kye kyatunda naye kiganye. Oli ofunye ku buzibu obwo? Oli mwavu, ensi ekkuba obuswanyu, olina kyotadde ku mudaala, abagozi beefudde nga batategeera kye bakola ki, kyobagamba. Waliwo omutembe yampitako naga nti temwefula batategeera, mbagambye alanga nga n'okulumiriza alumiriza, mutegeera, mbagamba mutegeera, mwefudde abatagala kubitegeera. Kati omuntu alenga ekintu kye ku mudaala, okola mulimu ki? Asiika chapati. Bw'okanda chapati niye beegamba nti ogenda zitundira nnaku mmeka? Akanda chapati ng'alina katoni naye n'akandako eŋŋano ya lunaku lutya? Lumu. Era ye mu magezi ge aba akimanyi nti eŋŋano eyo erina kugulamu olwo luki? Buli gw'olaba ataddewo bizinesi aginako time limit, nti ntunda ettooke lino naye si mu mwezi. Waliwo omuntu aleeta ettooke ku mudaala naga nti bali nagwerawo mu mwezi, alhamdulillah. Ettooke buli gw'olaba atadde ekintu ku mudaala, oli agenda n'asuubula. Kati abasiraamu bagenda kusuubula ebya Ramadan, babisuubula naye agamba kale sizoni wenaggwako nga ntunzeeko 70%, bino nja bitunda mpola mpola. Buli gw'olaba atunda ayina mu ngeri ya timing, ayina kyabala. Yensonga lwaki aleeta ekyo n'ataleeta mmotoka nnamba. Kati omusiraamu bambi kyatunda ne kiyita mu budde ye bwe yakola ki? Bwe yabala. Awali obuzibu awo. We kyayita mu budde bwe yabala, nennyonnyola nesijja kubannyonnyola, ne mugambye ensonga zonna wallahi nziwulidde. Ne mugamba nga bw'oziŋŋambye, aŋŋambye nga n'okaaba. Okuva ku muntu atunda ekintu nga n'okaaba, kiba kiganye. Abula kugamba gwe nvaamu ssente gwe kitunde. Ne mugamba nga bw'obiŋŋambye wabigamba ku Allah wo. N'agamba mugamba naye akyagaanye. Ne mugamba olaba akyagaanye, alina ensonga. N'agamba nedda, wanaaba akyagaanye naye ngenda kukola ekirala. Hanenga subhanallah.
ne mugamba nkulayirira Allah eyankola oba onaakola ekirala oba tokikole togenda kukola kitali kya Allah. Waba yagamba togenda kitunda abaguzi bajja kujja bakisiime nga tebadda. Bwaba yagamba ojja kitunda nonaba wakivaako bajja kunoonya. Olwo aya ziri mu Suratul Qasas Allah yagamba nti wama kana nsaba ku mushafa Allah subhanahu wa ta'ala yali ayogera ku kiyitibwa okwagala okusiima ffe tulina bye twagala ffe ntirumiriza abasiraamu. Buli ali wano alina kyayagala era buli gwolaba atadde ekintu ku mudaala alina kyayagala mu bungi mu budde. Abaguzi alina obudde mwabagali abakole ki bajje era bamala okujja alina omuwendo gwayagala bamuguleko. Naye eno aya yangumye eno kanjibawe Suratul Qasas aya sura ya 28 eno emboozi ya Musa ngenatera okutandika. Allah yagamba bwati nti warabbuka aya ya 68 n'omulezi wo yakhluqu ma yashaa'u wa yakhtar atonda kyayagala ate alondawo. Ntegereka ye Allah atonda ate alonda ngati kantonde kino nga kyayagala Rabbul Alamin. Buli kyolaba ekiri mu nsi tewali kyajjawo nga oga nti tewali kyajjawo by mistake era temuli damage. Buli kyolaba nga bwe kiri Allah bwakikola ki bwakyagala. Tewali nga gogamba nti nsika chapati ne waliwo chapati gyogaziya neegaananga obenga ne baluddewo bulwawo nga bagigize kati nejja amachapati nefuna okutu nenogaga kanjirekereyo banagiriirawo. Otutunya sumbusa ze bakola ezo shepu yazo tefaanagana. Wabaawo akapapula akawanvu wakano ne kayimpawa era n'obugaati. Buli kyolaba n'emmotoka n'eggaali nze nvuga pikipiki ezo pikipiki tezenkana na size oba bansobyo babbako byuma nabo abo nabo babaaki Allah kadi Allah ye yagamba ti ma kana lahum alkhiyara fe abantu tetuyina kwesalirawo. Ekyo Allah yakitumba gwoyina kyoyagala ne Allah ina kyakola ki tebuli kyakumachanga Allah yekanze nti awo nafunye emmotoka nemutegekera bwavu ani yajimuwadde la tosobola kwesiimira subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah yayawukana era nagulumira ali waggulu nnyo ku ebyo ebigattibwa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kati omusiraamu yatunda era alina time limit njagala tunda paka mu gwokusatu alaba ogwokuna guyingira kati ayagala kuva ku Allah agenda abyekolereko uwa ogenda wabaganda bange basiraamu ffe tulina bye twagala n'ebintu byedaba byemanyi ku Allah ebingumya. Buli kyoli Allah kye yakwagaliza ate wallahi kyekirungi. Katumala okuva ku maadhani inshallah. Suratul Qasas abiri nkaga musanvu aya kaga musanvu sura ya 28. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baganda banga balungi ab'ebitiibwa, Allah waffe tabaraka wa ta'ala gwe tusinza wallahi mulungi. Allah atwagala, yatumanya nga tetunnabaawo, atumanyi kati nga weetuli, atumanyi oluvannyuma lw'okuva wano tugenda kuwangaala tutya. Era singa kyali kwesalirawo abantu twandizze mu bulamu buno obwensi nga tetuzze na maaso, nga tuzze na chapati, nga bakubuuza wali ku layini nti tukuwe maaso tukuwe chapati. N'olwokuba nti obwongo bwo bwali bwagala nnyo chapati, by that time wandizze ne chapati. Otuuka eno nga banno balaba ng'olina chapati. Tewali kuffe yawanika mukono nti nja kwetaaga amagulu. Newe yandibadde muzadde, yandibadde alimu ekyokulondera omwana we mu kaseera nga yakamuzaala, kubanga atambulira ku mugongo, abeera mu ngalo. Ntegereke, Allah yamanya by'oyagala, by'weetaaga n'abikuwa. Jalla jalalu. Olaba n'omulema, nze newunya Allah. Olaba kati otambuza amagulu abiri, mu bwongo ogamba tosobola tomanyi bw'oyinza ttambula na kugulu kutya. Allah n'abiri asobola okugakujja kunosigala ng'otambula. Ate ngo nakusaasira gwe weewuunya. Kati ntambula n'okwata emikojo neweesindika nomugamba ate sina na buzibu. Naye ng'ekituufu Allah yakumatiza bumatiza nti naawe oli wakola ki? Wamala, naye nga wodda ku waabiri omulema aba alina kyabanja. Naye Allah naye yamumatirizaayo nti naawe oli wakola ki? Allah waffe atumanyi, tewali mbeera gy'olimu nti Allah muguddeko buki. Allah abimanyi. Allah yagamba mu Suratul Baqara aya 2:16 nti bana a'udhu billahi minash shaitani rajim. Oba olina nnyo omusiraamu nga ayagala kwebaka oba ng'olaba alina ekirowoozo bwe kityo, mugamba ave ku payipo oba ave ku kisenge. Ekubaako obuyembeyembe buyinza okujja ne gakwebasa nga agolowooza olaba ng'ate ffe tukulaba. Oba omulengedde onna wali nga yeebase omukoonako inshallah. Allah agamba nti kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum, mwalaalikibwako okulwana mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye nga mukitamwa, baali bakitamwa nga balaba maali yaabwe, abantu baabwe, obulamu bwabwe nebifaanana ng'ebyo, nga bakitamwa, nga wulira tebakyagala. Nga naffe Allah subhanahu wa ta'ala alina ebintu bingi bye tugamba tukole, naye nga tulaba bitukaluubirira. Waliwo obulamu Allah bwe yakuseetingira bw'olimu nga gwolaba si buki, nga si bulungi, ng'olaba tebukumala. Olaba omukyala ava mu bufumbo n'agenda mu bulala, nga wano waali alaba tewatambula buki. Abamu bambi atuuka eri gye yaddukira nga n'alaba nga yalakudde eno naye nga talina bw'ayinza kudda. Abaami kati ffe abakkiriza ebiva mu kulonda ne tuwasa abasukka kwatya omu kuba naye mba sinnamuwasa oba namuwasa. Nze puroguramu yange y'abakazi bameka? 4. Ku lwaki? Nina n'obwetaavu bungi obw'okuzaala. Omukyalo omwanyinza obutansobola dda 2. Kubanja at least buli mwaka, kale wemba n'abaana 4 every year, kale every after 2 years nemba bana by 10 years mba ndazo amakulu kuba kati wemba nga nkyalina capacity ezaala without kumbucha. Ani oyo kukumanga wemba nkyalina capacity eyo, kwa wali gye bujja biba tebikyasoboka. Ate gye bujja wali baba bagamba era wazadde uzaala biki, nekale mugina emyaka nga tonazaala.
atenze Allah kyeyangeri ati omwana gwe nninda gwe ntegako ebirowoozo nono gwe mmaze ono yoreda abazze ate abalina okukula biidhinillah naye ono ate najja ono mame gwakyalemedde oyo mu system oyo gwe ntegako obudde kati mbala nnyo next child kuba ono previous kati mbala emitima gitidde bannaye sheekh ali kukima nembeera yatabuka yabaaki kati enkuba eva wansi nga yambuka Allah yagamba ze nababawa ate nze ngenda obbalabirira lwaki weemenya eyo sisitimu y'abatali basiraamu gye batambuza mu bantu yakendeeza ku numbers ate bakendeeza mu abasiraamu obuzibu buli kuzaala abaana n'otabategeka mwana muzaala omutegeke Allah yamukuwa gwe omulimu gw'okusomesa omwana gugwo bameka abali wano nga mulya ku sente za busomi babiri basatu era kati buli omwa mubanoonya kuba bali mu batini kati abasigadde be mulya mu bijjawo nze Allah mwewuunya yatuwa lesson eri ku university level mu covid yatuwa lesson yalaga ebitonde nti nze mbalabirira temunepankirako gomanyi kitegeeza okubanga ogaddewo edduuka n'osibiramu ssente n'olinnya n'odda mu kalagi ne bagamba nti wali asala kudda mukono nga n'emigaati giri omwo n'obuwunga ebyexpire nga todde mukono abantu ne batala president ali serious ne mukuba amasimu nti wa okulabako obulabi ng'okutte ku luggi bwoti bakkube bulletin wani oyo atafumita nnyo ayayaya ebintu byavundira mu maduuka wallahi abantu tebaafa njala Allah si mulimba yagamba nja balabirira nze currently I have 7 children naye siwuliramu yadde I feel I have nothing siwuliramu n'ogu kubanga buli lwalwala nga Allah asindikeza obujjanjabi zijjirako ekyo kitegeere wabenjala ebalu subhanallah ate Allah wakulabiririra abaana weeyagala oba tobawulira kubanga akumenya ayonka bwanani kotambula gwomutambuza abasiraamu babadde ki bannange ate bino byenjogera abasiraamu era bakyatya kati gwe ssebo gwe ssebo ki abange Allah si mulimba ate nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayinza kwogera hadithi nezuula gye bulaga mu maaso nti eno tekolawo wano yagamba muwase abawala abato abamanyi omukwano ate abazaala ntegereka abazaala yani batatugamba abazaala enamba bweti Allah yayawukana omwana gwalabanga emmere ejja batawaanya alina ne bwattanga buto mwezi gumu n'akatuga amajja agamu aganyigira munda nelifuluma naye gwatadde ku nsi wallahi amulabirira Allah olwo osanga omuntu nga misikini ali awo embeera tetegerekeka naye ne bamukwasa olunaku olwo akulema Allah tayinza mulema ono aleka alidde ettooke ndooza na muceere aleka alya mu hoteri ono saizi zino tooke muceere kyamisana nnyama naye singa okwata lupapula nga bulemu agamba kye yalidde n'obayita ewuwo bakulema okuliisa eyalidde entula onaamugatta otya mu seppiki emu n'ow'ennyama n'ow'enkoko n'ow'ebyennyanja mulimu n'abaalidde akamyu n'embaata wallahi Allah yayawukana waliwo enjiri etambula siri musawo bano banaatubuulira mbw eri amajja ga plasitiki simanyi nze siri musawo mbw eriyo n'amakoloni aga plasitiki mbw n'enkoko zikulya wiikisi 2 fe wetwakulira ng'ennamba ntono ey'abantu enkoko ekulira emyaka emeka ennamba n'erinnya Allah n'akyusa methods gwe you demand nkoko no problem emyezi egi ng'eri katimba bwe munayongera demand nga ssa mu myezi mujja zirya musaaga bazirya
mukanya majiga plastic akasita gasaanuuka temugagazaaki enkoko zeyabikanga amagi 8 tenedda mu byokumaamira kati n'aleeta enkoko nga yo oli mu cuba yabiika buki bubiisi. Allah tayinza kulemwa bitonde. Olaba atonesa mazzi mu ddungu anti bagamba nti emiti gye gisupporting enkuba ate mu ddungu. Bameka abantu Allah bajje wano nga bannaku ne bagenda ebweru n'alama n'adda wano n'asitula famire yonna bonna bali bweru. Bameka nga nengeri gye yagendamu yeewuunyisa. Nali ndya nze naliko ku muzikiti nga nsoma khutuba Omwarabu najja mu juma tamanyi Luganda yadde n'ekigambo oli otya ne weyamala nangamba mu khutuba gy'osomye nnyumidde. Nambuza mulina kizibu ki wano mbayambe mu khutuba yamunyumira oba Allah agimunyumisiza atya? Naye agenda okyogera nga tuli mu kuzimba toilet. Olukiiko lwatuula tukole tutya tutekemu sementi nti nedda talazo ya bei tiles abange tunajja wa sente tutekemu sementi netubagamba tugenda siba tiles naye nga tetunadde emitwalo 2 bwe yajja wiiki yennyini Omwarabu najja yandekere milioni 3 ndozanga n'emitwalo egigwamu n'akoma waisa wakaseera eyo toilet twasako yadde 10 ku finishing ye yamukola ate twawanika bbaluwa. Muleke Allah akole ebintu bi gwonesa ku pressure abaana banaalya ki eriyo n'okulwala eriyo omuntu yazaala omwana omu naye nga amumenyo singa nze alina 7 eriyo omuntu atanaba nakuzaala naye nyini yeemenya kati najje waseka Abdussamad nga nti we naalyako ewuwo nga teyeesobola yeeremereddwa. Subhanallah. Yagamba Allah toyinza okwekaanya ekintu oyina embeera gy'oyagala eveewo Allah nga yagiremezaawo oyina kyoyaayaanira Allah akiremezaayo nga ekyo tojja kisobola. Bameka kufa abakoze buli kimu ofuna omukyala n'omutuusa eka ng'eddwa z'omusomera lw'omusanga audhu billahi minashaitaani rajim naye nga mukyalawo kabiiti nga naye wakulaga nti maadha Allah shaitaani ekomye ogulawo n'adduka paka mu kisenge mugambe nze neebasedda naye nga yali akunona yavuma buli muntu nze munveeko ngenda n'omwami wange. Allah agamba taasa oba oliawo antakrahu shay'a oyinza okwekaanya ekintu wahuwa khairun lakum nga kyekirungi gy'oli. Oyinza onoonya agula ekintu kyo n'abula nga buli akikumbako eriso nandiguze naye obuzibu ne badduka. Wallahi nga wali otunda emitwalo 5 wayitawo emyezi giigyo manyi oba gwatunda beyeka ate waaba agula yanoonya nga beyi ekola ki gogwadola mulira 5 wakusooka okwogera n'akubuuza wenkuwa wane milioni 10 kikola ngobadde kugenda mugamba agawulira okooye kati wono yazze nga Allah gwageze alhamdulillah nze ampa 5 oba tonabako gana kugamba 10 mba nkosedde 10 dindamu 10 ezita obukadde 10 oba ntono njogedde nti kale nyongeremu obubiri nti njagala 2 olawo ogumye kati ate Allah yawukana liri ebbanga lyomaze ng'omulinda kasita akuwa 2 toddamu kulibala bwe buli azamani bw'omuntu. Allah aholdinga riziki na property yo nagiretera anagigula ebbeyi gy'oyagala n'obanja Allah notuka n'omuvaako n'ogenda mu ssabo naye Allah lwayanukudde toddayo kugamba nti namala emyezi 2 nga Allah nindisiza kino Allah nkweyanziza haramun. Allah n'agamba kati ffe abesibye ku bakazi nga si basiraamu siffe abo kuba wano nga bwe mbalaba ku busiraamu bwe muliko sisuubirawo omuntu ng'alina omukazi nga si musiraamu simusuubirawo naye waba waali niye yakola bubi alimba waba waali yakola bubi babeerawo mu mpolampola bane bwe muli wenna mugume tetugamba mmwe emusayire tugamba abantu bali abalina abakyala nga si baki
abakyala abo omuntu ekimumuwasisa aba ayina akalungi ye kamusuubiramu. Allah agamba ta'asa an tuhibbu shay'a, oba oliawo oyinza okwagala ekintu wa huwa sharrun lakum, nga kyekibi gy'oli. Abasajja mmwe abali wano, njogera nze sogera ku bali mmwe abali wano ku ddiini gye ndaba mulina kati nange tufaayo tusaala, nsaba Allah keze bye tukola. Weetaaga omukyala nga si wakulagira katambaala, nga si wakujjukiza ki swala, nga nemba mutudde ku TV ajja nakati dia isha egenda tumale okusaala. Wallahi nga abaana bo wemba mugenda okukwatala mu masomero g'eddiini tewajjawo option egamba nti ku senti nga mwenna mugamba kimu Islamic gundi muziri mugundi. Wallahi gye mirembe mu mukyala abawasizza abo abakyala abatali basiraamu bo bennyini baganya okukola obusiraamu baddayo dda. Secondly tagenda yekka, agenda n'abaana. Thirdly tayinza twala abaana gwe n'osigala. Era bw'osanga mu muzikiti nga nti ne muve ku bantu abo muyita abakafiri, naye oyinza okwesanga sebo nga balina akalungi liri ku buko sebo lirwanirira, ate mukuzanyira ku ddiini yani. Baganda bange basiraamu, Allah yakola ummeeno, yakola ensi eno mu Suratul Baqara yagamba nti tewali kalungi konna kofuna mu mukazi nga si musiraamu, nga watali kalungi konna kofuna mu musajja nga si musiraamu, wabula akoola kuyingiza mu muliro. Abantu bavudde ku Allah ne bawasa abakazi si basiraamu, bagenze mu bizinesi za riba, bakoze buli kimu, naye omutawaana we guli Allah tetwamutegeera. Abagenda mu riba butagumiikiriza, abeera alina omuvubuka yalina pikipiki n'asaba looni ya mitwalo 10 nga buli nnaku azayo nusu kakaaga. Mumanyi looni weekubira abantu, looni buli agibala alaba nga ayiseewo, si bwe kibeera. Mumanyi webateebera, butamanya kiriwo nkya awoka. Singa bino byobalabye ebibeerawo buli omu singa ali eyo, naye abamu abavudde ku looni si bakkiriza, just biwundu nagati nsidda mu looni nagana kaaba taddayo. Kati akakaaga kamulemye bambi ne zikola emitwalo 38 ejali 10. Pikipiki avuga ya looni gina 38 sija pikipiki, ono yamuwa 10 nga ye. Pikipiki ekiika ku Mande ne bagisika ku Lwokuna, oli owe 10. Kati owe 10 yagala 38 pikipiki ebadde emukolera egenze, nowa pikipiki azagala ku Mande. Oye Allah agantosiima piki giteke wali alina zino sente bazagala, ate yadde bagikutte zeongerako nowa piki yandowooza piki ezeeyo gye yagijja nga neziyatekayo tezivuddeeyo nga noono amutadde munda. Abasiraamu tutebeeke ne Allah kye yatuwa. Oba olina kyoyagala okuva eri Allah muwe obudde ye mukamaawo. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Mukkirize obudde ndaba tusinza amagezi, tujja kukomaawo. Tusaba Allah atugase n'ebitusobodde okwogera, era atuteeke mbadde abakola emirimu nga Allah agijjukira tabaraka wa ta'ala, atufuule mikwano gye Allah, atuwe obugumiikiriza, atuteeke mbasiraamu nga duwa zaabwe zaanukulwa. Mbakubiriza okukola emirimu emingi nga mituufu mu mwezi gwe tugendamu ogw'ekitiibwa, omwezi ogwa Ramadhan biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Darusu eno management yenaatubuulira oba enadda ku dhuhuri oba enaafaanana etya, kijja kuva eri management inshallah, naye nga ku magalibi Ramadhan egitemyeyo eyinza obba ekomye leero girabako ku salatu magalibi, kuba ogwo okusangiriza seeka ku magalibi mu Ramadhan ng'atudde wano obuuzo yagenda kulirawo menvu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.